ekikole ekyayinula okubateera humps mu luguudo kikendeeze ku bubenje obususe. Kaakati kidiridde omutamiivu okusaabala abantu bataano, bana n'abatirawo. Akabenje kano kabadde mu Town Council ey'e Katosi. Zibadde miranga na kwazira na motoka ya buyonjo Toyota Wish namba UBA 3898V ebadde mavuka babiri nga besi ya magengere bweremeredde omugoba n'esaabala abantu bataano banani bafiirawo nga babiri babadde ku boda boda abasatu nga batambulira ku mabbali g'ekkubo gye balumbye. Eno buli omu agenze ng'emukwati. Buli omu waali wemukwatidde. Weebale nnyo. Abafudde kuliko Mr. Christopher Lukenge Mushimimano omuvubi wa Mukene ku mwalo e Katosi ne Kizito Robert omuvuzi wa boda boda nga bonna batuuze mu Town Council e Katosi mu DC Mukono. Abeerabiddeko nga akabenje kano kagwawo okuli kansala Nicholas Nsubuga bakatadde ku ttamiiro. Abo badde bavuga emmotoka badde batamiiro lwansonga nti ovudde ku sayidi yeri ate bakubidde sayidi yeri lwokuba nti kutamiire emmotoka weekutuse Mukono weekutuse ekyo tukitegedde. Tugenza okulaba tuyayingiridde abantu abantu bana bonna bonna bwe basaanyeewo nga tewali gwe bagezezaako okutwala otuse mu ddwaliro naye naakutuka. Batomedde wa pikipiki abaddeko n'omusabaze Kizito yavuga to era bwe bakubye ne battirawo n'abanyalanda babiri beerumbye ebbali nabo ne bakolaki. Omusasi waffe watuukidde mu kifo kino ku ssaawa nga 2 ez'ekiro ng'emirambo gy'abagenzi esatu giri ku mabbali g'ekkubo ng'owookuna akutuukidde ku ddwaliro lya Helena nga baakamutuusaayo. Emmotoka ekoze akabenje yeebulunguludde emirundi egiwerako ng'abagibaddemu okuli Lukyamuzi Dickson ne Brian Kalibala abadde bakajja mu Katosi okusima omusenyu bagezaako okudduka poliisi ne bakwata. Nimutegedde abantu b'emusse tekinnabategera mukama wange kuka abantu batakubidde poliisi olw'okulwawo okugyawo emirambo. Kitukoze bubi nnyo okulaba ng'abatuuze baffe bafudde ne poliisi teninajja kulaba nti oba ekoze eki ejjeewo abafu. Omubaka wa paalamenti mu kitundu kino Fred Kayondo asiba ddereeva abavuga endiima okweddako. Kibi nnyo tosobola kusalira muntu afudde musango oba abadde atamidde oba abadde tatamidde naye ndowooza tweddeko nga tuvuga bw'oba onyweddeko tuvuga. Oluvannyuma poliisi okuva Mukono eze n'ejja w'emirambo wabula egenza okutuuka ku ddwaliro okutwala omulambo ogw'okuna nga abafamire baguggyeeyo. Akwira poliisi e Katosi Fauzi Ali Cox ategeeza ng'emirambo bwe gitwaliddwa e Lugazi okwongera okwekebejjibwa ng'abakwate bakuumibwa ku poliisi e Mukono okunoonyereza bwe kugenda maaso. Abatuuze balajjanidde bekikwatako okubateera humps mu luguudo luno tekuba obubenje bususe. Ampa obuli mulunzi obulaabu bwonna batiri tetakayo ampa ez'amaanyi tulanga batera okukuonyereza. Joseph Lubega omu ku bakoseddwa asangiddwa mu ddwaliro naye nga mmotoka emumenyaamenya amagulu. David Musikalyankolo yakusakidde gwene okulaabukidde TV. Kati ye omulabirizi yawumula Dunstan Bukenya asabye abaliko mu mbeera Katonda byasukkulumya mu byenfuna yaabwe okukwatizaako abo abali obubi nabo embeera yaabwe esobola okusitukako. Bino abyogeredde mu kussaako abaana abasobye mu kikumi emikono ekisaasi. Okusinza omulabirizi w'emitiyaana ya wumula Dunstan Bukenya kwateeddeko abaana abasoba mu kikumi emikono ku kanisa ya St. Peter's ekisaasi kwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo n'abakristaayo. Bishop Bukenya nga yakiikiridde omulabirizi w'ennamirembe Lubba First Walia mu kubuulira akubiriza bannayuganda okwagala n'okwagaliza bannaabwe. Akulisiza abasiddwako emikono okutuuka ku kula lino n'abakuutira okunywerera ku birayiro bibakubye ate n'asaba abantu Katonda basukulumiriza mu byenfuna okuwasizaako aboyejjere okukyusa embeera zaabwe. Daniel Kigunda amyuka Ssaabadinkoni w'e Kazo asabidde Ssaabasajja ne Uganda okubukaalamu emirembe ayongere okugumya mitima gy'abantu
gibadde genyise ateera n'okusaba emirembe gyeyongere mu ggwanga. Abaana mbakubiriza kwongera kunywerera mu kkanisa baleme kutangatanga. N'omulabizi w'emikono eyawummula erya Paul Zinda asabye abazadde okuliza abaana mu kutya Katonda. Omuzadde atandika kubanga ke katundu akasookera ddala akagunjula omuntu n'azimbibwa n'afuuka omuntu n'omutuuze omulungi. Bino abyogedde asaaka abaana abasoba mu 10 emikono ku kkanisa ya St. Paul Kitula Kawempe. Baakalaatidde okukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waabwe n'okwewala emize egitaweesa Katonda kitiibwa. Emirembe gino egyakyama giyinza kukyusibwa oba okukyuka nga waliwo abantu abayinza okutuukiriza ekyo be bano. Olw'obungi bw'abaana abazadde bagaaniddwa okuyingira mu kkanisa ng'ebibadde bigenda mu maaso babadde babirabira ku ntimba ebweru. Reverend Mwongi Robert okuva mu busumba bw'emaganjo abasiddwako emikono abasabye okubeera ekyokulabirako eri bannaabwe. Ndi mu kusibwako emikono kuno omwoyo omutukuvu akka eri abaana bano ne bongera okuteekebwateekebwa obulungi okwongera okumanya Katonda waabwe. Ate abakyala ba Mothers Union mu busumba bw'endejje nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Susan Kamya bateeseteese okusaba kw'okwebaza n'okusiibula abadde pulezidenti waabwe omulabirizi w'ennamirembe Josephine Kasato olw'ebirungi by'abakoledde mu kisanja eky'emyaka 8. Era ne twebaza Mukama olwaleero lwe tumusiibudde Maama Kasato era nga twongera omusabira Katonda asobole omukozesa emirimu emirala egy'amaanyi nga bw'azze akola obulungi. Okusaba kubadde ku kkanisa ya St. John's endejje nga kulembeddwamu omusumba w'obusumba buno Reverend Jackson Mukuye. Okubuulira Kasata akubiriza abakyala okuba ab'omugaso okuviira ddala mu maka gaabwe. Maama yabeera n'obuvunaanyizibwa ne yeegasa ate n'agasa ne baleese mu nsi abakuliza mu mbala ey'obuntu bulamu. Abasiimye okukolagana naye n'abasaba n'okukola bwe batyo eri anamuddira mu bigere. Nga bwe bakolaganye nange obulungi ne banjagala bwe batyo ate ne munanga agenda okudda mu kifo kino naye bamwagalira bakolagane naye bulungi. Oluvannyuma basembeza abagenyi mu maka g'omwami n'omukyala Sendi n'abakyala ba Mothers Union okuva mu mulabirizi w'eruweru bajaguza olunaku lwabwe okwezaamu essuubi nti olw'amaka agataagulwataagulwa olw'omuggalo gwa COVID-19. Balukuliza ku lutikko y'obulabirizi w'eruweero ng'omugenyi omukulu abadde mu kyalo Estance Bambi asibye abafumbo okwekwasa Katonda. Okubagira abaana baffe enjaga, obwenzi, okutamiira n'ebirala byonna byonna byemulaba mu ggwanga kweifaanana n'olwekyo Mukama atubeere. President wa Mothers Union mulabirizi w'eruweero ddiini Sekabira akalaatidde abakyala okuba basaale mu kulwanyisa COVID-19. Era twongera okubajjukiza nti COVID-19 tatudde naye ng'abakyala ffe basomesa abakulu mu maka gaffe.